Kakati palaso yo okimanyi nze ku kyalo kuno mbadde sikwewa kyo kituufu era nkimanyi naye ndiro ngambye oba kiki olwomba neddiiro diro zange ziyitamu buyisi kakati okimanyi kyobugatto bwange buno nabujja bulaaya buno era bwombulaba bwava bulaaya bwajja n'enzige enzige zeekuŋŋanya ne zibuleeta wamma kituufu nawulirako nti enzige zajja kiyinza bbeera kituufu ng'enzige ze zaaleeta nazikubira essimu nezigamba mwe mulete ki enzige mulete engatto zange nezireeta naye ate ekirala ekinsobedde ku kyalo kuno buli muwala neetega nga beetega ggwe kati nasanze ka Juliana ne kangamba gravity nga kagala kujja wendi nesanga ne kano kagundi kano kashiba nako ne kagamba owomukwano zinange nebisobye nga bonabona bagalagwe nga bonabona bagala shiba yagale gwe gravity kati nno awoste bakomyawo nesanga mama wabwe ne mama wabwe kenyini nangamba gwe gravity lwaki tojano foka mama wa shiba nga mama wa Shiba ya kugamba hata kituufu alina amavako kati mama wa Shiba olwampise nengamba nga ndi kukatale kituufu oli kukatale ninga nyanya nyo kati mba ntambula nga zijja bwente nesanga omusambwa gravite nasanze omusambwa ku kyalo kuno negusinika amannyo negavaamu negagwa negagwa wansi kati nze ngo wamaanyi nengalundawo nenga guzzaamu ate ekyo kituufu mpulirangako ku kyalo kuno nti olimba nnyo naye okakasiza tesirimba nkakasiza tolimba nze sirimba kati naguzizzaamu nago negugamba owomukwano gravity nagujja negumpa aga nga guwagwa aga omusambwa boyo oli wakabi mwana oli watabu oli wakabi olaba n'omusambwa gwakuwadde haga kayisegeza obwo ku kyalo bwona ogenda bukuŋŋaanya bwonna kakati njagala kano kaganda kagondi kaganda kabebe gamba vinka kubanga tyamu nawako kangu ate nzabo ndi kyaliwe nnyo ai musuza awo ndi kyaliwe atawo waise woda nakuba mwana akantu ako nkatyamu ato katyamu kinawo kakyamu kyamu nikya kiki no ebyo byo kati akata tebikyakola oyinza okwana ne mama wa bebe Mizo kwana ne mama wa bebe nobera nga gwe tata wa bebe. Kubanga ndaba tebayi tata we taliyo. Olaba abwembera tata wa bebe. Nyo! Ate mama wa bebe abira yeka kati labayo. Nga ze tata wa bebe. Nyo! Nga mutuma gwe bebe. Ate kati ayinza okuduka omuyita gwe kano. Ate kati wembera gwe simuyita bebe. Muyita gwe kano. Gendo ndetera amazi. Gwe kano ka bebe. Leta amazi nyweko. Gagaleta. Amuga fukamira ngata fukamira segera twanga gwo boli ko kati bwabagana nga mama wa mugamba gendo letere tata wa mazi gendo letere tata wa gravity amazi ate mama bebe na ye si wabi ono boli kalunji kati olaba bwembera tata wa bebe ne musuza nga bona bapita tata nga bakuita kati musuza nga itire tata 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 kajambo gravity ngamba nko mawe waka nga bajja bampa aga tata gravity bawa gravity aga bebe nga nze kitaabwe musuza nga gwe tata waabwe olaabwe binyuma kituufu mwana tawa aba watuufu wenyini nyini ate nga gwe aba abalabirira ebyokulya gwe abapimirako ate jjukira nyina ssente bakubaza aweddewo kati kyengenda okukola ngenda kuddamu nkubira enzige zigambe zindetera ssente okuva e Bulaaya gravity towakana nga zigenda zireeta zitya zirya nzige mikwano gyange zigamba bugambi alo muleteyo obuwumbi butaano pozi ze zaleeta nengatto boyo oli wa mutawaana ninaki kyenjagala engeri tugenda ono omwana olaba engeri gyagenda okwesimbawo ku bannolulungi biyinza okukalubamu kati kyetugenda okukola njagala tumuwe enjaga bwekanaalaluka gwe walaluka wadde oli mulalu naye tewagenderayo nnyo kati naye oyagala abeere mulalu tugenda gisengejja gye tuluwa si biri bye tunywa naawe
kagenda baka njawulumu njagala tumuwe njaga atuke ngali hai oshitegera ngali hai nga awamvuwe ngali waguru kubalala nga wamanyi ya kulembera njagala bere nga asobola okumodola obulungi ndowooza onfuna kasobola tumuyigiriza lumu mukumodola Famu vieti siwano, waye yonge deko, wana bali wona bayigiriza. Twaga tuchongeremu, tumuyigirize, tumuwena bali abala tebataba wabali. Okitegedde. Ngezaako. Kitegedde, era nkiraba, ogenda oddamu ku magezi. Omutwe gwo gulwawo nnyo, okutoolawo ekituufu n'ekikyamu. Naye gwe mama gwe yagamba. Bakunyonyolere banga dene abaviri ga kunyobongo kati kye tugenda okukola ekyo okitegedde naye kati yenjaga gyogamba tumuwe tugenda gimuwa tutya ngira tugenda waka oza gimuwe waka nawe nga maama alaba bekyaliwo naye atandise zunga nga abemaida we bazunga nga kozi Mamo, kubye nnyo. Nakuzinuli bulala. Naye mwe mbanyumiza ashi. Mwana ye Jasmine muyaye. Katinga Jasmine tampita. Nganze ndoza ina changamu. Ngantuza na bulungi. Nanyumiza. Era bebe, yamgwida ice cream, chocolate. Nga bebe yatwala Jasmine. Bebe yatwala Jasmine. Nga Chogamba bebe bebe yagala ne Jasmine. Nze gamba chiye yangambi. Nga mwana aterake mbozi. Ngala ngempuliriza. Ngalo ngandozo aloza byanyumiza. Mbyagala. Kati nungo mayi byanyumiza. Ne ana e Jasmine yayi. Nga biroto byanyumiza. Oli mwana ko. Awe no timiza nungo timiza biroto bi. Atenze. Ye yanyumiriza mbyalota. Ebyo nanga bebe abimukolera. Jasmine yangambye mbu kiroto atende ebyempaka ebya modeling ogenda boli hai ngangize owangulire waguru ngapangude ye ngenda ba muwamfu nawe onali kanno yatamidde dda kubiddwa akubiddwa ali kavuddeko ebiki Nekali wa mmae, muveko oyo. Ogenda wangulira waguru ngoina obululu bungi. Banange. Chamba de muzawa neno okungamba. Somuganda. Si gamba kokka. Tugenda okukola ne CGV. Si CGV eh? Tichigena kumpangaza. Chamanyi mu. Oyino okunywera. Soko jeyo, soko jeyo. Ze chonna chonna njya chikola chinyo wangula. Ajaye ha. Ha, oda kulaba. Ejijonji mani mikambwe. Ijonomi ha. Jejijokola. Jejijokola ne vizo ni zisansulu ukazi. Mwagale zange la zisansulu. Tofayo. Nina kuwa kange kali smooth. Smooth. Kakakam. Kakakam. Kate sobo ongu ne uteka. No wangu lida wangu. Wangule. Mwana Nenda mwono. Nenda kuwangula eh. Stamumpa. Oyagala mwana mwono na nawe. Wama. Kaliwa nono kumpi siku. Sikulise yo. Kaliwa. Okalava. Kachako baba. Okalava. Chobo manya wano. We wali obuwanguzi bwo. Wano wali wo obulamu. Wali wo obulamu eh. Enda wangu. Tololeza ku nguru obulamu buli munda. Buli munda. Papa. Wanguzi ba kuli ke linya eh? Ogena kampa akatwale yeli. Neno na. Ateka kuli yochi. Choma yo bwanguzi bwabuli muno. Ono ye mulamuzi. No mulamuzi tujamu akake. Katwa lumanta. Na tempa kate zina tandi kwa baba. Kata midedda. Koleza. Ije baba. Mai mayoge na kampa nkatwale yo. Kakana. Na tempa kate zina. Totamira nga sinna kuwa. Wendida, kuliza. Akoleze. Ya. Kana kwa pauma nyama tamunjo chenviri zange. Akakana nawe. Mugana kunjo chenviri. Eh. Bichenjo baba.
Taluma, si mêlé. Quand on a signé, on a signé. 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 On a Oyagala okuzanya filimu obuzanyo bwa ku TV nandi chikatemba dukambiro we wandise nga na bulichoza nya kisasulibwawo omuyimbi omute yakatandika nawe jangu tukuyambeko kubwerere gwatu etaze tukubire ku 0754150013 oba 0785101091 oba 0759 nkaga mukaga kumi na mukaga ngambye 0754150013 oba 0785101091 oba 0759 nkaga mukaga kumi na mukaga biwagidwa Tia Kingdom Services ne GVC jangu tukulakulanye ekitonecho. Toka sura. To sura. Kajja kola. Tofa yo. Yongera kugumu yongera kugumu. Nafewe twali. Tulabanga tuli ba manyi. Yongera kugumu. Ozaraji bagamba. Python sireya. Atinanga bagenda kufula gundi. Kati tugatemu na abe maida. Bagize bantu abo. Bazewa kulabe. Mugera kumpagira.
Katonda wa gano ke malagala golese mwana wange bana kubikate ebikumi bitano ndiye tugenda okubyala ondetedde gana amalagala baya mavadde bininyagwe amalagala gasumbuwo okunoga tebanoga manoga amalagala basala masali masala masali musia, we ondi kachola mama nenagambye beba amperekere ko kati bebe na gana kati ngandiyo nze nange wansobera mwana gwe kati gwe bebe bwabata kuwerekedde tokola nze noyo mwana sitegera nkola ze sicha kutegera na we ntambula zo bulungi unsobedde ntambula simanyi chotegeza anti no mama nsatu kabusa asili yakusatuka ngambo tambudde otya Muntambulazo. Jukira ogenda kuononeka mwana wange. Nze njagala otambule bulungi. Nze mama ntambula na bebe. Anti bye bye nkugamba. Kakati gwe wagenze okunoonya noonya. Nola banga yiki ekintu kyonyina okutambula nakyo. Nidda mama akatola baye. Soko lindeko. Nashe nkuletedde. Ayoyomba. Mundetedde. Tata. Mwana ange mama mukwano we balanti chovola bangu agale skati gira gira soko gire mwana ange tuteke ko kati nancho olaba wado ine bya wano byonna ngachukanga to ina bwa mumatu nange bigize ija chovola mwana ange bwaga kakati kutegera bulungi munange ije Zama mwolaba, kusinabye nkolo. Waliwa akabuza awo, njagala otambule bulungi. Kubanga entambula gy'otambulamu kati sigitegeera. Ekyana kino nze munnange sikyabitegeera. Zagala weeyonoonese munnange. Mwolaba, bebe mukwano gwange. Mukwana nti era mukwano mugenda okuva gundi. Gwe bwatambudde tambudde okutambula kwonna ng'olaba ekyo ekintu ky'olina okubeera nakyo. Mama bebe. Ulapo genda kuno neka wano munango swaze nyumba eno batya sagala munango utambule bubi kuswaza nyumba yafe jukira nange we nagira sali nga munna malanga kubanga utegera namala ku nabala kubera muntu mulungi nenzi okamfumbirwa ne bazala mu abana bangenga seyo noneseza kati munange bone yo nonesa Omwana omulungi bw'oti. Nze mama, sibikola. Okakasa. Nze mama nze nedda. Kati nze mama nze sako na musajja yenna. Oyogera okakasa. Tobikolangako mwana wange. Endimbe. Layira. Manange mama, olimbirira ddala. Mwana wange tubuko. Eje. Wanji, ekitegeeza nedda. Nkubuulire nkyalabye omuntu omuzi omuntu omulimba omuntu omukulupya yekiweewa ate ati mulimba wakajanja wasukuti kwegamba buli muze omubi gwonna guli ku kiweewa kyogamba buli kimu kyonna kyonna kiri ku ye omuntu omu abyetisse ku mutwe gwe nkugambye oli mulimba oli wakajanja Oli yegulumiza
buli kintu kyonna yeewanika eri waguru mu bire ate gy'atali. Kwegaana yeetikka okuva ku mutwe yenna yenna mpaka wansi. Mpaka wansi. Muntu ogwo? Okiraba. Ate ekintu ekisingira ddala okubeera ekirala. Ensonga lwaki nkugamba ebintu bino takusembereranga. Kubanga yeegwanyiza abakazi abalina ssente. Ogwo gwe muze gwe. Bw'alaba ekikazi ekinyirira nga kirina ssente. Nga gwe kati nga bw'oli wano kaalaala. Nga ajja yeefuula akuleetedde omukwano. Sowa. So nga akunoonyaako ssente zo. Kati egyo gy'emize egy'ensonga lwaki mukugambye? Kukiwulidde. Naye nkubulye mwami. Lwaki tomwesimbako? Ku kifo ekyo ekyo bameeya. Okwa meeya. Nedda. Weesimbewo. Sitera kuwakanya. Naye ku kino ng'anyi. Buuza lwaki? Otya. Ebyobufuzi kasita obiyingiramu. Omanya nti olwo ogenze kukyawagana na banno. Nze abaddu, nze kati ate sinza nakweteeka mu lwokaano olwo, olwokaano lw'ebyobufuzi. Omanya nti ogenda kukyawagana n'abantu, veeno dda eri, veeno dda eno, nze nina emirembe gyange. Ssente zaffe tulina. Saagala kubyeteekamu ebyo. Nkuwulira mwami kye mbadde ngamba. Omwesimbeko. Abawagizi tulina nze wendi. Nze mukyala wendi. Tujja kusimba abaana baffe we bali. Abantu ku kyalo kuno batwetaaga. Naye ekirala ekisingira ddala okuba ekibi. Kasita oyingira ebyobufuzi. Omanya nti kati olwo otambulira mu mannyo ga kufa. Ebyobufuzi bissa. Ate kutya? Bissa kuba kati gw'ovuganya naye aba afuuse mulabi. Ate bagiyita datte geemu bibamu okulimbalimba, bibamu okudyekadyeka era kati ng'erebwa omulabe emize egye. Egy'okulimbalimba abantu babakumira ku bulimba ne babasuubiza ebintu ebitatuukirizika. Kati ate n'ekirala ekisembayo okuba ekibi. Bissa saagala kufiira awo nfe nkuleke. Yateera. Ondeka obwannamwandu ku myaka gino. Tokyogera nako. Bwe kiba kyekyo. Saagala ofe mwami wange maama nsigala ntya ku bwannamwandu. Tumuleke afuge ebintu bye. Oba afuga? Afuge. Weebale. Leka ne tugende eka. Ereno mu Jamaica. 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 Kuchalo che Jamaica. Jamaican town. I'm a Jamaican boy. Jamaican girl. Mbeleno mu Jamaica. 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 Kuchalo che Jamaica. Jamaican town. I'm a Jamaican boy. Jamaican guy. Mbeleno mu Jamaica. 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 Kuchalo che Jamaica. Jamaican town. I'm a Jamaican boy. Jamaican guy. Oyagala okuzannya filimu obuzannyo bwa ku TV nandi kikatemba dukambiro wewandiise nga na buli ky'ozannya kisasulibwawo. Omuyimbi omuteeyi akatandika naawe jangu tukuyambeko ku bwereere gwatwetaaze tukubire ku 0754150013 oba 0787109091 oba 0759-6666 ngambye 0754-150013 oba 0787109091 oba 0759-6666 biwagiddwa Tia Kingdom Services ne GVC jangu tukulaakulanye ekitone ekyo.